Katonda twetulula njagala otegere gwe munanga ali wano ng'ongoberera tomanyi nti nno n'abantu b'okola nabo ku mirimu mulimu abalabe mu butuufu era wensaasirira bano abakazi abagenda nga beeyogezayogeza munnaye mukama yampa omusajja oyo munnange mukama yanfuniddeyo olulenzi tonafumbirwa nayoge yanfunidde olulenzi luno olulenzi lugaba luno oyogera ku bawala abatanafuna n'agamba mukama singa onnyambye n'amukyawa mu linnya lya Yesu nze nemwetwalira muleke banne temweyogezayogezanga nodda mukweyogezayogeza omulimu guno bannange nfuna akasente katono nnyo simanyina wenyinza kuyimirirawo nga sente z'ofuna eriyo atafuna wadde ekkuota yaazo naye gwe oli mukwemulugunya bannange kati eriyo abatalina mirimu ekiseera kino naye gwe kofunayo ate wemulugunya bwemulugunya n'olwekyo banne njagala mulekerawo okweyogezayogeza njagala otegere kino ndiri mu mbeera eyo wadde waliwo abalabe naye omukuumi wo w'amaanyi wadde waliwo abatagwagaliza naye ali muggwe w'amaanyi wadde waliwo abaagala ogwe naye akuyimusa waali wadde waliwo baagala ofe naye akuwa